Baba. Hey. Asiramu lila kusimu. Gamba, la ilaha ila. Ne mkaka katono. Obolo ozo zize misango. Ne mama. Lukumani ba mtade. Mm. Na alo mboja na akaba na anayoza ni kumunye. Kuna kujala bide mkomera. Guno gono musango gwe mkola. Omusaji awaga anokubo buhimba. Ogo musango anzo makati sazi na kubide balo ya ama simu. Avaliwa. Tiba kuyoru imba rande. Ngei ya wadenye, ya nyami denyo. Nenu kumani ya yangu yofana na hawa isi ya amu. Zengu. Taina na ogami na ambu tayari musilamu. Chizibu nyo. Nenu kutu, chilu unji okunango, osawa la uku ingile dine, no uji ingila na yekubu. Mm, nota bila naga naga. Nota bila naga naga. Na yekari, soko tuwe, lo kumani inga atuwa orugendo reja. Sega bamumula bakaba teriyamu kubye tebe chichi wabula enako yafunye ku mutima atende sisali obwenzo ka esali yafunye oluvanyuma enako obe enako yafunye saba Allah subhanahu wa ta'ala teko obukumi kuba obusiraamu awamu n'abasiraamu Allah tukusaba teko obukumi obusiraamu awamu n'abasiraamu Allah tukusaba oteko obukumi kubusiraamu awamu n'abasiraamu Allah tukusaba onyweze baganda bafa ababadde mu buwambe ebbanga libamazeeyo lyobakumiddeyo n'ebbanga libafulumiddemu Allah tukusaba osigale ng'obakuma ng'obawa obulamu bulungi obawa okumanya awamu n'okutegeera awamu n'obulungamu ku ddiini yabwe busiraamu. Nange ndi musanyufu kaakano neebaza Allah w'ekisa nnyini buyinza era nnyini matendo amalungi ate era amajjuvu. Allo w'ekisa weebale ku lw'abaddu bo. Allo w'ekisa nkusaba ose okusaasira n'ebyengera ku mubaka waffe Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ate era ne ku basohaba be n'abantu b'enjuyi. Ayi Allah, ndi bweru kaakano omuddu wo nze era nga ndi mu kkubo ery'obukkiriza okunoonya irimu nsobole okuba nga nkola obusiraamu. Kulikayo mu busibe mu buwambe kulikayo mu alhamdulillah Allah yansaasidde ne mba nga nakomyewo. Ekirungi ndi mulamu ate nga bwe bubaawo byonna Allah aba ajja kubikuwa kasita obulamu abanga abukulekedde byonna aba ajja bikuwa oboolyawo. Wotaabadde weekend eyise baakubise ku mitimbagano? Ndi mulamu era eyakikoze ekyokubika simuvunaana wabula olw'okugera kwa Allah ekyo nakyo kyalimu oboolyawo nga kijja kujja mu nsonga yene mu kkubo lino ery'okunoonya obukkiriza ng'era bwe najja okusoma ate n'ensangamu n'ekyokunkwata ne mba nga noonyerezebwako ng'omuzi w'emisango kyali mu kkubo nga nze sikola ki nga simanyi n'ekyokubanga mbadde mpambiddwa ntwaliddwa ndi eyo mbuziddwawo ne kibaamu abantu okukyogerako abalala ne bagamba nti yafudde abalala ne bagamba nti oba yeewambye abalala ne bagamba nti gwamusinga okugenda okunonoza obusiraamu abagamba nti era byalimu era n'omubaka Isa abalala gwe bayita Yesu era naye byamutuukako era naye yayita mu mbeera ng'ekimulangwa si bulimba ng'ekimulangwa si mutawaana wabula kutuusa mateeka ga Allah nga agasomesa abantu kwogera mazima agasomesa abantu ebyamuviiramu era tebyali biki tebyali birungi. Lukumani naye kompeyari nga kuyiisa jesa akyakulabirako ategedde eddiini tukume naawo ne mukulu Lukumani akisusiza Urutambula mu ba celebrities. Ewasa.